Okay. So, oops, sorry. Jukira ngambye nti amabanja is part of oba okusasula amabanja chiri part of okuzimba financial foundation. Nengamba nti financial foundation bwe tuba tugizimba tutandikire eno wansi mu proper protection, debt management system, emergency fund ne investment. Ozimba nga azimba ennyumba. Wabula bwe twogera ku mabanja, nagamba nti ebiseera ebisinga amabanja twewola okufuna nyumba, students loan, credit card, motoka, biki twewole mu bintu bingi. Naye statistics ziraga nti the average American is more in debt than ever. Nti by 2020 we yagwerako, statistics zaali ziraga overall household debt reached over 14.56 trillion. Eyo consumer debt nga kungugaseko ne mortgages. Kyova olaba nti amabanja nkugambye wali nti olwaleero America etudde mu mabanja ga trillion 3.5, kubanga kwago fena fena tuyinako. So on average American atwala on average bw'ogatta asinga okuba ne credit card ennene ne credit card entono, on average ogenda kwesanga nga omuntu omumerika singa tufena fena tubale tubeera ne kaadi emu, on average buli omu atambula n'ekitono ennyo 1,500 credit card debt, buli omu bambanja 1,513 on average. Naye jukira nti sente ezo zisasula interest. Ebanja liina cost gye likusasuza. Abaaliko luli nali nnyinyonnyola engeri sente zange bwe nagula emmotoka ne bangamba nti olina okusasula ebbanja ne ntandika okusasula amabanja naye nga nina interest nyingi nnyo gye nkola. Kati njagala otunuulire scenario eno. Tugambe nti nno oyina 1,500 ze bakubanja mu credit card. Okay? Ne bagamba nti minimum ogenda sasula dola 200. APR eri 19%. Ebiseera ebisinga abantu abategeera ne APR kyeki oba APY batono nnyo. Bwe babaayo batono nnyo nti ebiseera ebisinga bw'ogenda okuwa credit card ebyo tobitunuulira. Olumu bamanyi n'okuwa credit card, simanyi oba akantu kange kakyaliwo naye kanakasuula. Bamanyi okuweereza credit card ne bagamba nti APR is 0% for the first 2 years, n'ogamba nti nefunidde mu myaka ebiri bwe ginaatuuka nga ngiggyawo. Kumbe in other words bakuwadde kasendabaguzi, bakusiigiddeko kabata kungulu. Naye kitugambe nti weewoze 1,500, bakubanja 1,500, osasula dola 200 minimum. Ku dola 200 bwebanga APR yeri 19%, kitegeeza nti ku dola 200 78 is paid towards interest. Nkaddemu kakunoge. Bw'obanga bakubanja dola 1,500 ne bakugamba nti naye ku 1,500 nti tofaayo, oyina kusasula dola 200 minimum gwe gy'oba osasula yokka. Nti kitegeeza nti tukuwadde ne APR annual percentage return ya 19%. Kitegeeza ku buli dola 10 ogenda kukola ki?
kubuli kikumi oleta ye kumi n'omwenda buli kikumi oleta ye kumi n'omwenda of the $200 zosasudde ku minimum $78 zigenda ku interest kitegeeza nti ku gundi yo ku principal yo ku bbanja lyo otaddeko just dola 12. Now, singo sasura pay minimum yoka, you will pay 3,136 in interest, and it will take you 137 months to pay off. That is almost 11 and a half years. Singo sasura interest, gundi minimum yoka jeva gambi. Ogenda kusasura, omiaka kumi na gumu n'ekitundu. Naye w'omalira okusasula ogenda kubanga oyina ogenda kubanga osasudde 3,136 What is the real cost of debt? Imagine having saved 15,000, okay? Instead, and put 78 each month, the one that's with the more interest, my account could be 8% every month. Njagala tulabe wano, nsose wano, nkugambi, njagala twetegereze kintu kino. Okutte, bakubanje 15,000 n'osasula just gwe dola 200. Zensobola. Yes, zosobola. Yoga nti ogenda sasura annual percentage return, ya 19%. Okay? Chitegeza, nti kubuli dola zo bibiri zosa sude, e dola, nsambu munana, zigenda kuchi? Zigenda kubanja. Okay? Chitegeza, gwe ku principal sasude kwa dola chikumi abiri mubiri. In total, ku interest, osasude dole nkumi satu mchikumi mwa satu mukaga. Emyaka kumi na gumu n'ekitundu. Kati ate singa, osevi nzeze nkumi tano. Okay? No kwata dola nsambu munana ziri, tugambe ziri zote sasude mu interest kazi zetu watu wala. No seka mu account kuli yako 8%. Buli mwaka. Okumala emyaka asatu. Ngotaddeyo ne ngotanse ne 15 plus 78 monthly, okay, for 30 years obo taddeyo obo ine mitwalo 15 mukakaga mobisatu mwana mukaga ewo mbadde njagala kubuuza ngobuuziza mangu nanti saagala tandika saagala kutomera esebo ndaba 19% kati tuba tusasula dola bibiri. I would think shandibadde dola asatu munana eziba zigenda ku interest because the APR is 19%. How do we get the 78? Okay. How do we get the 78? Kati njagala kudda mu kuwandiika ate. Okay, ngambye bwenti. You have 5,000 in credit card debt, okay? Oina, oina 15,000 mu banja.
nzaako okufuna kagundi kange kakole. Oyina 1,500, bakubanja dola 1,500. Okay? Ku dola ezo 1,500 buli mwaka oyina okuzzaayo ku buli kikumi ekiri ku 1,500 oyina okuzzaayo 19% ku interest. Ku interest gy'osasula is 19 every 100 ogenda kuzzaayo 19. I want to get a good explanation. Oops. Okay. Recording in progress. Progress. Okay. Bakuwanje 1,500, bakugambye nti nno buli mwezi ogenda sasula dola 200. Okay? At 19% interest. So this is annual percentage return. Kitegeeza nti ku bibiri by'ogenda osasula buli mwezi buli mwaka. I want to get the best explanation and I wrote it somewhere naye sikyajjukirawo. Naye buli mwaka I want you to think about the APR as a yearly thing, not a monthly thing. Okitegere kyeŋŋamba. APR ojisasura buli mwaka, it's interest eyoku mwaka, so say eyomwezi. In other words, oina dola 200 times 78. I remember calculating it. So this every year you're paying. I need to I'll think nina we nawandi kagunde njaji kunyonyola njaji damonji nyonyole we nawandi jukindeo because kati mind yange thought process kati ojichusiza. Mike, can I say something? Yes, please. Wembanga chentegera nga chobadde otegeeza ndoza APR webagamba 19% bajibala on what you got. APR ebera ku 5,000. So yes. But babala ku the $200 you're giving bajibalira ku 15 ze wafuna. Yes. So that's the why no banks babala APR bazibalira ku sente ze wafuna. Yes, naye so, buli mwezi obo tasula APR anti babalira ku 15. Okay, wonderful. Thank you very much. Checho chemba denonya actually.
Njagala ojjukire nti the interest rate eri ku the 5,000, so it's 19% of the 5,000, not of the 200. Okitegedde? So if you get 19% of 5,000, okay, buli mwezi oba osasula sente meka? What's that value? Do you have an answer? Mami Nsamba, and you get an hour. That's 9.50. Then 9.50, never you dividing those for 12 months. When you get your what's the answer here? I'm seeing 79.166 recurring. 79. Yeah. So that's how much you're paying for interest every month. Is equal to 19%. 5,000 or over 12 months. You get 79? 79, yeah. Okay, so that's how much you're paying. Wow. So this is the interest every month. Whenever you pay 200, 79 goes to interest. Uh-huh. Wow. It goes to interest. Then the rest of the money is what is going to? What is going to principal? But again, that is why it is very important okujukira nti naye singa ntekayo sente nyingi, kitegeza I'm doing what? I'm reducing on the principal. When I reduce on my principal, kitegeza the APR now, or the APY is working on that principal. Jenkendezeza. Making a sense? Yeah. Okay. So, what do we then have to do? We have to make plans to live a debt-free life. We need to understand living within our means. I want to come back here. We have to learn to live within our means. Okay? We have to understand how your credit card works, the APR, the minimum payment. Don't apply for more credit or higher limit. Many credit card issuers allow you to freeze your card to prevent new purchases on your account. You can do that and build the habit of using cash or debit. And work towards paying off your balance. First of all, njagara okujukiza nti amabanja gano gava kuchi. How do we accumulate amabanja ago? Number one is what? Low income. Buli tubeera nga akasente k'okola tekamala. Omaliriza ky'olina okukola kyaki? Kwewola. Omaliriza bbiru teziggwa. So, some people ababeera ku lower income jobs find it harder to meet your bills and put money into savings because what you were saying, send it as imala to living a paycheck to paycheck.
ogenda okumaliriza paycheck egenda okujja nga yaweddewo nga toyina ki nga eweddewo naye ebizibu bikyakutunuulidde. Divorce and relationship breakdown. Ebiseera ebisinga bwe mubeera kapo mulina ssente eziva buli sayidi. So kitegeeza bills zammwe muzikwasaganya biki kikasita mwawukana. Olina okutandika okwadijastinga. Poor money management. Tuyina kye tukola kye bayita personal financial strategy. Nkyogerako nnyo era ngenda kuddamu nkyogereko. Bwe tugikolera, ebiseera ebisinga ssente zino bwe zijja zitukema. Ssente bwe zitukema zitufuukira ekirooto eky'entiisa. Buli lw'ozirabako bw'oti ng'olya zikutuma. Olya zigaana naye lwaki tonguzeeko kino? Naye lwaki kati ekyo tekikunyumidde kati ako? Buli lw'oscrollinga bw'oti ogenda olaba ng'akateeteeyi kano tekanyumidde ku nsawo eri, lwaki tokaguze? Buli lw'olaba kati ekivaamu, we have poor management eya ssente. So bwe tutuula naawe, bw'otuula n'omuntu waffe yenna n'okola personal financial strategy, we help you find out how much you spend versus how much you earn. Because bw'ototegeera ssente mmeka z'okola ebiseera ebisinga, kizibu nnyo okugoberera. Ntera okubuuza bakwano bange be njogera nabo nti okola ssente mmeka omwezi, ebiseera ebisinga nga tetuzimanyi, naye ate ng'essente ezo zaakola okumala emyaka etaano naye nga tamanyi akola mmeka omwezi mulimu, era ng'alina kusooka kugamba nti lindako eno cheke empa bweziti ne cheke bweti n'empa bweziti. The fact nti tomanyi ssente mmeka z'okola omwezi, tosobola kumanya mmeka z'ospendinga. Bubanga tomanyi z'okola, tosobola kumanya mmeka z'ospendinga. Ate ng'omulimu gw'okola guli constant, tegulinga gyaffe. Then the high cost of living. Ebiseera ebimu ensi ebitundu ebimu eby'ensi biri more expensive than the others. So ogenda okulaba ng'oli ennyumba gy'asulamu, waliwo lwe nagendako eyi Texas ngenda olaba nga ssente ze nsasula mu nnyumba eyange eya wano ate nga singa ndi Texas ngamba nkikuba nnyo. So ekyo olumu kireeta amabanja. Overuse of credit cards. Store card. Buli lw'ogenda ku store card ne bakuwa baga nti 10% off tukusaliddeko maama. Kasito shopping yo gy'osooka okukola 10% off. Oba tu dola abiri gwe kasito ogula kye dola abiri kasito oba neno kaadi. Kasito ofuna kaadi ya Amazon ogiraba ati ebintu byonna by'osooka okugula. Olaba ebyo by'otadde mu kaati ate bw'oggyayo krediti kaadi ya Amazon. Kakati anti tukuwa dola kikumi. Kati dola kikumi olaba nti ebyo by'oggyeyo oba osasula dola mukaaga. Kakati ngo gw'ogiggyayo weppa. Kubanga osaving ekyo. Kakati kumbe otandisa olugendo. So store cards and interest free credit deals sound tempting, but if you fail to keep up with repayments or if you're already struggling with others, kyandibadde kirungi n'ozeesonyiwa. It's also best to avoid spending on credit cards exclusively. Credit card osobera nayo naye nga
okugispending lako buli kaseera nga ate togizzaako ye tabu. Kubanga kyangu nnyo gikola ki? Ogispendingako. Unexpected expenses. Sometimes accidents happen. Oyinza olyawo ng'ennyumba ekintu kivuddeyo ne kikuba ekintu awo. Oba ne gwe emmotoka engine efudde. Oba tetugudde mu bbanja kubanga ne emergency fund tewagitereka. Ate ne insurance twabyogerangako ng'ogamba boogera nnyo ekikulu. Aka akavubuka keeyogezayogeza. Kalowooza kagezi nnyo. Kati ogenda okugwa mu bbanja we cwi. Ng'akavubuka keeyogezayogeza. Kalina we kakuyambira. Declining health and medical expenses. Ebiseera ebimu ogenda okulaba nga kyangu nnyo bw'olwala efuuka ttabbu. Ebiseera ebimu abamu ne insurance y'okulwala tetugiyina. Kakati ogenda okulwala ogenda mu ddwaliro nga bagamba nti wano aina America tujja kujjanjaba nga tetukusabye yadde. Wabula bw'ovaayo n'oddayo kabbiru nga kakola ki? Kabbiru nga kayingirawo. Job loss. Kasalala ka buli lunaku kaweddewo. Biru zo teziyimirira. Biru teziyimirira nga salary ekoze ki? Eweddewo. So, ogenda okulaba nga era weesanga oli mu ki? Oli mu bbanja. Kyova olaba nti twogera nnyo mu kuzimba financial foundation. Nti bwe kiba ekizibu ekyo singa kikusanga nga olina emergency fund ey'emyezi esatu, ogenda okunoonya emyezi gino esatu mwonoonyeza omulimu omulala ng'olina akasente k'okola ki? K'okozesa. Kyova olaba nti tuli buli lwe twogera kuzimba financial foundation. Education and student debt. Yerimu ku bbanja erisinga obunene. Either eriryo oba eryo abaana. Ebiseera ebisinga egenda kuba tabu. Living beyond your means. Okwegagasa. Kyekyo mu Luganda, right? Nakiwandiise na wano ne mekyerabira. Okwegagasa. Engeri ennyangu gwe bw'oba onoonya okubeera mu bbanja. Engeri the fastest way. Nti singa ojja n'ombuuza nti nsobola ntya okubeerako mu bbanja. Ekyokukola kyangu nnyo weegagase. Gwe tofaayo spending nga buli kimulaga nga bw'oyina. Ebiseera ebisinga tulemererwa okubeera mu within our means. Olwaki? Kubanga gundi ajja kugamba haba n'agamba gundi ajja kugamba siinaamu ssente. Bwe banajja bajja kulaba zino akola atya bino wabeera wano emmotoka kadaba akamotoka kaavuga. Naye atulimba. Ne weefuula ky'otali osobole okusanyusa ki? Abalala. Wabula gy'otobera n'ebbanja muganda wange abalala tebaliiyo. So, cutting down on unnecessary expenses and finding ways you can lower your monthly outgoings such as traveling by foot or bike or cooking at home.
Buli lunaku oyinza okuba nga olya mu restaurant. Buli lunaku olya mu restaurant. Oyinza okuba nga just oyagala kulagako nekikusuula mu ki? Mu bbanja. Ekigambo kwegagasa kikulu nnyo. Tulowoozaako nti bwe neegagasa bwe nti nze nfuna mu yeesi n'ennumya naye mu effect zijja waani. Not having a budget. Obutaba na budget kwe tukolera bintu. Buli kimu ne kigwa bugwi. No spending of spending zi sente nga bwe zizze. Nga tetumanyi nti kino nkikuliza sente bwe ziti, kino sisukka sente bwe ziti. Budget kiso kitegeeza kuba na sente z'otasukka. Nti nagamba ku grocery sisukka dola 300 omwezi. Kize kitya okubanga kaakati ate nkozesa dola, nkozesa dola 500. Ye personal financial strategy gye twayogeddeko. Bwe tutuula naawe ne tuyita mu personal financial strategy eyo, tugenda kulaba. Tugenda ku basically kola budget. Obeere ng'ogigoberera. Ugambe, wano nagamba spending awo bibiri. Waki spending nga bitaano. Tulekeraawo okusanyusa nammande kubanga nammande bw'anandaba agenda kumanya ndi wakabi. Wabula weemanye gw'ekka. Lack of emergency fund ekittavu kyekyo. Uganda wadde. Ekittavu. Ekittavu emergency fund. Emergency fund ebigwa bitalaze. Kikudde. Ebigwa ensawo y'ebigwa tebiraze. Ebigwa bitalaze. Ekitavu is what? Ekitavu nga kirinanga. NSSF is ekitavu. Esente wali ekintu ekingi. Joseph, we are treasury. It's something bigger than that. Go find me. So, but nenze ndi muganda wanga sibuliranga na kebyo. Now, lack of an emergency fund. Bwobanga toyina emergency fund. Ebiseera ebisinganga bwe nze njogera nti ekizibu kyonna bwe kiggwako kitegeeza ogenda kudduka mu kwewola. Option yo yokka kubeera kwewola. Ogenda kwesanga ng'ebiseera ebisinga waliwo abantu abagamba nti waliwo bakwano bange abagamba nti nze emergency fund njiina nti eriwa. Credit card yange nina ya mutwalo. Kitegeeza nti emergency fund gy'oyina bbanja. Mwami kakande, eyo kati ebya credit bundi ebya emergency fund siri bubi. Kubanga nina credit card ey'omutwalo gyo eri awo. Erinze singa nfuna emergency. Maama wange, taata wange, kitegeeza nti ky'otunuulidde okuyamba bbanja. Because credit card ze ssente ze bakuwa ng'olowooza zizo. Oba nsooke nzigyeko kano nkinnyonnyole bulungi. Essente ze bakuwa ng'obwongo ne bulaba ng'ezizo ye credit card. Nti buli lw'otuula awo, buli lw'okwata credit card n'oswipinga, obwongo bulaba nga ggwe aswipinze ki? Ssente zo. Kumba oli mu kwewola. Gwe buli lw'olaba ng'otaddeyo credit card yo manya neewoze. Naye unfortunately obwongo bwaffe baabu programming akulowooza nti this is your money. Kyovola nti bw'ebeera awo ng'ejjudde nga tebagikubanjaako
owulira ekizibu noga nti kati nina wano credit card lwaki segulira yakagani so si lwakuba nti okwetaaga wabula olw'okuba olaba olina credit card etannakola wabula ggwe manya nti buli lwogisaza bwoti oli mukwewola bw'osazaako ebitaano weewozeeyo ebitaano bw'oweeza olukumi bw'oyingira olukumi weewoze olukumi bw'ogendamu ttaano wakeewola 1,500 wabula obwongo obukulowoozesa nga zino ssente zizo kyovulaba nti bwe tuyingirira kiduuka bwaga nti bino biraba bino byopanze nti dola 7 olw'okuba credit card limiti yayo ya 1,500 gamba ok nzitekewa naye ate bw'oba nga olina debiti kaadi nga eriko dola 10 ne bagamba nti bino byopanze wano bya 7 ogeraga 7 ku akawunti yange ensigazeeko 3 bino kambiggyeko kino kankireke kino kankireke because ezo eza debiti kaadi obwongo buli programmed okumanya nti sente zo zikendeera ozirabye wabula ate bw'okozesa credit card wandibadde obwongo obugaa nti oli mukwewola nno 7 oba obukyali awo olabanga ebyomuzannyo naye ekyo ky'okoze oli mukwewola dola 7 okakasa oluyina awo we wali obuzibu bwaffeawo awo we wali obuzibu bwaffe because yo credit card tegenda kugaana kukola ki kusaza tebakoma kugisaza olutuuka nga bagamba nti tukwongereyo mukulu bannanga oli muyitirivu okimanyi you qualify you are pre-qualified for ate kati eno abagifuna ate bo babeera special nnyo nga ggwe kati eno ye ate bw'ogitwala kwegamba egwa mutuluba kubanga kati w'otuuse ogwa mutuluba lyabo abali special kyetuve tukulaba okwalifyinga kati kuba bukubye nenamba kati olw'okuba naawe muli owulidde ng'oli special okola ki kuba bukuba enamba awo we wali ekizibu kyaffe bwe tutatereezaawo ku mabanja tabu abaana having children it's a wonderful experience n'ebiseera ebisinga bwe tuzaala tuba tetukipulaningidde bulungi ati omwana ogenda okulya ng'ayagala insuwa simanya abaana banywa insuwa babiyita batya ebyo waliwo ebintu byebanywa ebyo mandi wakomaddiokeda enshuwa wajjajja enshuwa jjajjange n'abaana balina ssebo n'abaana balina waliwo wabakadde n'owabaana fomula kye kigambo kye nnoonya bamuyita fomula ati agomata fomula tewapulaningira fomula akaana kayingiddewo credit card ng'ekola ki ng'eruma failed businesses and business expenses otandise ka kampani nogaa nkooyo okunkozesa banaye nkooyo okunkozesa nsamba nagaa jangu tukole jangusomesa abantu ebintu ebyo saagala kuyita bantu kubira bantu masimu simanya sijja bisobola naye ntandise kampani yange kati n'okwata ssente nyingi nnyo n'oteekawo ogenda okulaba nga embaata egaanye okuzza omuzigo kye kimu ku bitusuula mu ki mu mabanja ekirala ki gisinga okubeera popula ennyo mu community yaffe Uganda ekimu ku bisinga okuleeta ebbanja mu ffe Uganda ogenda n'obeeraawo mu biru nakubira naga nti baaba
Wano nina omuntu gwe tusuuzizza wano ali wano. Kano akataka bwe tukaleka tetusobola, kali ku kkubo. Kali ku kkubo miliyoni aga. Omusajja mugambye takajjaawo. Funa wonna w'ojja, tunazaayo, naye tufuna akataka kano. Omusajja watodduka. Miliyoni abiri zemmeka? Zidola nga singa kakaga. Moduka. Oganti na yenu credit card. Iriko kakaga. Iriko ya mutuwa. Kakaga kudongo. Oboge na dumu disi yu. Kakaga. Namuta anika natoko ego wa muzi hapa. Ha, msajja we chapa na yagala yebiri. Sajja we chapa na anti watu umanye obali nengeri je bakola mu wane bintu bya bitaka bano ba msajja yalipima bubi. Basabye yo akam tukakati twetaga yo mupunto mupya. Ayagala yesatu. Ekiva munge banja ligenda likola ki? Ezimba. Nochadda mabega kubanga ataka kaga koko. So, amabanja kintu kikulu nnyo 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 mu kuzimba obugagga bwaffe. Bwe tubeera tetugafuze, nga tetumanyi ngeri ya gafuga, nga tetumanyi ngeri ya gakolamu okugeewala. Tugenda kola tukole. Naye nga byokola byonna byonna byetoloola era bakubanja era byetoloola bakubanja. Olabira ku ki nti oli mu kustruggalinga ku mabanja? What are the signs? Olabira ku ki nti naye ndabika nno wano we ntuuse neetaaga ki? Ogenda okulaba nga outgoing zizo zisinga income yo. Nga bwe tutuulamu ffenna ne tukola personal financial strategy eri gye njogedde. Ogenda okulaba nammandagana naye oli mu ka negative wano. Ebiseera ebisinga kitegeeza nti okola ssente entono okusinga zo spendinga. Buli muntu yenna yeetaaga okukola kye bayita personal financial strategy ekitono ennyo emyezi mukaaga, buli luvannyuma lwa myezi mukaaga. Oteekeddwa okukwatagana ne financial professional every after 6 months okola personal financial strategy. Ntuuse wakati. Kubanga nga we ngambye credit card mpologoma eyimiridde awo eri bweti. Kakati gwe ekulowoozesa nti olinawo income ya 1,500. Yeekola bweti erinze. Okitwala nti olina income ya 1,500 etudde awo. So ky'ova spending and no spending ogenda okulaba obulamu butambula. Toyina ssente naye obulamu webuli. Obulamu webuli kubanga income yeri supplemented by the credit card. Okola 1,400 naye spendinga kakaaga kubanga olinayo credit card ey'1,400 kati kuvaako 2 buli kaseera. Naye gwe olaba ng'ekiri nnomu kubanga olaba life etambula tebakubanja. Bana basoma, senyazi ogasasula rent tebakubanja. Kiri nnomo. Life olaba eri nnomo. Wabula life eri nnomo kubanga income yeri supplemented by some credit card. Otambulira mu mabanja, in other words. Kyetwatandikira omwaka guno nayogera nnyo ku kigambo kye bayita net worth.
Olaba otya nti ebbanja lifuuse ttabbu bw'obanga weewolaawola okusasula ebbanja. Mpola sasule msasule lya mmanja omanya kati namusetuuse ku nnyooge. Bbanja lino ligenda kugira kakati lino olw'okuba eno credit card date yaayo tennatuuka kanzigyeko nteeke ku ki ku bbanja liri kankozese eza credit nzisasule ebbanja ly'emmotoka. Omanya nti kino kye tuliko kiyinamu obuzibu because literally ofunye ebbanja okusasula ki okusasula ebbanja. If you are struggling to keep up with your repayments, omanya nti nina ekizibu mu mabanja, waliwo ekitakwatagana wano kye nina okutereeza. The first step is to acknowledge nti nina ekizibu. Like, but like nga we ngambye nti most of the time tubeera busy. Nayo misomo gino tugigyamu kuba tuli bize. Naye n'omaliriza ng'oli bize nga buli kimu kiri bize n'amabanja ne gakuba bize. If you are struggling to keep track of what you owe, if you don't have a clear idea of what you owe or who you've borrowed from, tojukira ani akubanja. Tojukira baani boyina okusasula manya tabbu. Butuuka mu mbeera nga totya bbanja. Nze sitya bbanja. Nga n'okwewano wano nze sitya bbanja. Eyo tabbu. If you can't save money, you don't have any disposable income, jolabao omanya tabu. So ebyo byonna byonna otekeddwa okubitegeera bw'obanga ogenda bw'obanga otunuulira finances zo. Again nga bwe ngambye tulina ba financial professionals bangi, kyandibadde kirungi n'okwatagana naffe ne tukuyambako okuzimba kye bayita financial personal financial strategy n'otunuulira personal financial strategy yo ekuyambako okutegeera nyingiza kyenkana ki nsaasaanya kyenkana ki. Bw'onoobeeraawo ng'ogamba saagala omanyi nze saagala bannayuganda bategeere ssente zenkola ate kaakati nammande munnayuganda ogenda beera n'amabanja go gundi kubanga nammande ayina layisinsi ekola ki emukkiriza okutunuulira enfunayo n'ensaasaanya ensonga lwaki yagenda mu gavumenti n'afuna layisinsi. Kati gwe bw'onoddaawo nze omanya ana Uganda my friend abannayuganda si bonna nti nno bagenda kukola nga bw'olowooza. Tekigamba nti waliyo abatabikola. But I want you to, at some point, you have to trust someone in order to get help. Otherwise, ogenda kubeera omba na Uganda saagala bategeere byange nga oleme okuyambibwa. So, prepare for your debt. Kiki kye tukola? First of all, waliwo kye tuyita debt roll-up. Debt roll-up kikola kitya?
Debt roll up. First of all, mubanga mamanja kakususeko, ngo uli da tewali kyosobola kola, webikule mere dole mere dua, tuina company, kola kumabanja. Ne company yu, ebisele visi ingate tujigaba, ya de tujikolira, nete tujigaba kwa tuagala gobie kolire. Twagala nnyo ku kyamabanja okikuyigiriza ggwe okyekolera okusinga okuwa kampani kubanga ate ojja gisasula kye ng'oli mu bbanja. N'ensonga lwaki tetugyogerako nnyo naye nga giri tugiyina era bwe tugikukwasa etusasula. So, if you are really in a tough situation ng'oli ku bwa Katonda, kisobola okukwasa kampani eyo. Era gw'ojjabuzi n'ogamba nti bannaye nze tewali kye mugenda kunsomesa kigenda kukola mumpe kampani nga tugikwasa. Ojja kuba otuyambe kubanga ffe tuba tufunye income. What is another way? Another way y'engeri gye tuyita debt roll up oba kye bayita snowball. Snowball kitegeeza ki? Kitegeeza nti okuŋŋaanya amabanja go g'olina n'ogasasula mu ngeri eri systematic. Osasula mu ngeri eri systematic. Osobola okugamba nti kansasula amabanja okusinziira ku interest. Eh? Nsooke nsasule ebbanja erisinga interest ennene lye mba nkola ki? Lye mba nsooka okusasula. Ekyo kisoboka. Oba osobola okugamba nti kantandikire ku bbanja erisinga obutono. So, kye tuyita debt roll up kikola kitya? Tugambe gano ge mabanja go. Okay? Oyina ebbanja mortgage, oyina bank loan, oyina ebbanja ly'emmotoka, oyina Mastercard, oyina Visa, oyina home improvement, oyina credit card bili. Wabula oyagala gasasula ogamaleyo. Mu bufunze bakubanja emitwalo ameka? 40. Era bwe babalaabala ensasula yo ogenda gamaleyo mu myaka 3. Eno mu myaka 3 nga tugambye nti osasulidde ku ttayimu buli kimu oli wampisa. Bwe tukola personal financial strategy eri gye nnayogeddeko, bw'onootuula n'omu ku bantu baffe oba bw'onojja ku office wano ku 83 Cambridge Street n'okwatagana n'omu ku bantu baffe agenda kuyambako okurolinga up amabanja go. Kitegeeza ki? Agenda kutunula mu personal financial strategy eyo, munoonyeemu wawo osobola okukekkereza okukuliyetingayo ssente nga dola 10. Bwe mukwata dola 10 zino ne muziteeka ku bbanja erisembayo obutono. Ku bbanja erisembayo obutono wano ye credit card. Credit card eno gye bakubanjako dola 15 osasula dola 28. Interest ya dola 28. Yep, 28.8% osasula dola 10. Singa otekako dola 10, kitegeeza osasudde dola 10. Obadde osasula 10 osasudde 10 mu 10 bakubanja 15. Singa osigadde osasula dola 10, obadde ogenda dimalayo myezi 19. Eryo de dola 15. Kakati myezi 2 nelikola ki? Eriggwaawo. Bwe liggwaawo tolya. Ekkumi lino ly'obadde oba because ku budget again kikomawo ku personal financial strategy. Ku budget y'okubaddeko dola 10 z'oteeka ku bbanja eryo kati tolirya. Liteeke kati olina dola 10 mu 10. Ekikumi mu 10 likwate ozitwale ku bbanja eriddako obutono.
eriddako obutono in this case lya dola bitaano mu abiri mu ttaano oba lya mesizi oba lya credit card yonna kati abadde asasula dola abiri mu ttaano njagala okijjukire nti kati oleese mmeka oleese kikumi mu kkumi kubanga ekikumi kiri kye twasevinze n'ekkumi lino ly'obadde osasula wansi kati oleese kikumi mu kkumi ekikumi mu ekkumi ky'ogatta ku abiri mu ttaano kitegeeza kaakati osasula kikumi asatu mu ttaano abadde agenda osasula ebbanja eryo myaka myezi abiri mu musanvu myezi mukaaga liweddewo jjukira nagali okyagasasula myezi mukaaga lino bwe liggwawo no problem kati olina abiri mu ettaano gano kati nago gasevinze togalya gakyaliko ku budget toyongeza mukasali nebbanja ndimazeewo kati kanneeyongezeemu ku kulya gakyali ku budget kakati n'ogakwata n'okwata n'oteeka ku ki home improvement home improvement babadde bakubanja 12 kati jjukira mu myezi gino omukaaga osasudde ataano ok osasudde eddoola z'olukaaga ziba bisatu mu myezi omukaaga egiyise ng'osasulagana amabanja ok actually myezi munaana sudde eddoola zo bina ok osasudde ebina naye jjukira ebina tebakukyakubanja lunaana kwajjukira ku bina ebyo byosasula mulimu interest kati oleese 135 ozigase ku ataano gobadde osasula kati osasula 185 abadde agenda osasula ebbanja eryo myezi 38 myezi 12 olikubye ekikumi mutwe n'okwata 185 n'ozitwala ku bbanja lyaki erya visa kaadi gyoyinayo gye bakubanjayo 1500 naye jjukira baadde bakubanja 1500 kati zikendedde kubanga oze nawe osasula 5 kati zikendedde ddala osasula 235 kati myezi 17 liweddeyo 235 n'ozitwala kuliddako bwotyo ogenda okumaliriza ng'obadde osasula 2800 oyongeddeko just dola 10 wabula oze ne tutuula ne tuyita mu personal financial strategy yo then ne tuyita mu mabanja go ne tulaba wetusobola ne tulaba ku nsaasaanyayo ne tulaba wetusobola okufissa dola 10 ne tugenda nga tukyongerako kakano osasula 2957 wabula abadde agenda okusasula mu myaka 3 amabanja go gamazeeyo in 17 years kiki ky'okoze oze n'otuwuliriza jjukira obadde ogenda sasula 40 ok obadde ogenda sasula 40 ng'ogenda sasula simanyi nkyaliko kuno jjukira nti obadde ogenda sasula 40 ok ndiwa nga total monthly payment za 2800 ogenda sasula emyaka 3 kitegeeza mu byaddala total real debt is 7736 oba mujjukira we nayogera nti nali nsasula nga nsasula emotoka nga ngenda gisasula 49 ng'ate ku kipapula kuliko 3 kyentegeeza wano nti obadde ogenda sasula 40 naye ng'osasula 2200 kumala emyaka 3 mu byaddala obadde ogenda sasula 7736 wabula olw'okuba oze wano ne tuwuliziganya
nitukuyambako. Okay? Kakati, osasude mtuwala, mbanja redi ya mtuwala ana. Ose uyongende kodo ya chikumi kato sasa biri ruenda buli mwezi. Osasude de miaka kumi na msambu, ne banja nerikendela, nerida kumitwala onkaga. And that is just na tukoseza dola chikumi. Kati njagala, imagine, singazi bade bibiri. Singazi bade dola bibiri, sitegeza banja uligwa miaka kumi na mkaga, ngugenda sasua miaka atano mnana. Singazi bade dola bisatu, banja uligwa miaka atano, kumi na etano, ngugenda sasua dola bitano nsambu mwenda. Obuzibu, ntibwetu gamba, ngugamba, kasajja kwogera nyaka ekikulu. Bono jam office wano tuina che tuita date management calculator. Date management calculator tusobola kuyambako omuntu yenna gw'ofunye wano aso kuyambako o calculating amabanja go notegera ngenda gasasula b banga chi ngamala yonga meka ogenda chitegera ngoze ku office ya fewano tuina kaichweta already je batuzimbira bino ngawe nabaga bino na office fetu bikola batuwa buyaga mgende myamba abantu ali gwengode ina na Uganda abantu aba na Uganda omanya aba na Uganda katugeze oina credit card ya 15 okay oina credit card yo kubiri ya 12 osasura dola gundi ya interest rate ya dola habili mwenda buli mwezi wano yenkumye tano tugambe nti osasula ya dola atano kuyenkumye bili ok tugambe osasula ya dola ok bibili kuyenkumye bili tugambe nti no sasura ya dola chikumi. Tugambe nti oinane motoka. Ngae bakubanje mitwale ebiri. Osasura interest ya 5%. Ngugenda osasura dola zo bitano. So, nebirala. Bono jawa ntuja kwa saka ichurete no. Okulaba sente meka exactly ze bakubanja. Wanga kati wano kusinzira kuchino chenkubalide. Kino chokka chokka waneno. Nkuwa chenkuwa ide chila ganti. Bakuba nye mtuwa leviri muka sambu. Oina. Oina. Bakuba nye mtuwa leviri muka sambu. Osasura dola lunana. Interest ya nkumi nya. Okay. Yosibuza mtuwa dola gundi ya namunya. So, singa tukendeza ako, ogenda kuda, no yongela kutu just dola chikumi. Dola chikumi, ogenda kuda ku interest ya nkumi satu mbibi, ingatosa suwa mieza ya satu mwena. Okay. Chitegeza, wono jawano, ebintu ebyo nabena tujabika ichureti ingo vitegele. So, wabiyo nabena bikolera wano. Nzonga ya chitukuwa adresi. Nduga jangu kumu ofisi. Nduga ndi bize. Omanyini ninokola. Omanyini na piki nze. Okupiki nga chirunji. But at the end of the day we'll piki ngezo senti nga zikolachi. Bubanga to mancha kola. Still chitegezo genda kudayo. Osigarengo piki nge paka wono gwa. So nga ate waitaga creating ayo nga 1 hour, 40 minutes. Kujo kutula no muntu. Oba osola no kumuita na je uo. Ani imagine. What ya wow. Osola no kuita omuntu na je uo. Na kusomesa. Okay. So. Simayo ba time ichamara kwanga mbade sagara kudamu ngere mwezi ogujja kugenda okuba ogwa insurance month na ye
kangeze ko kwa okuyisa mbino mangu because nabyo ndoza biri important. So mukusasura ebbanja nkulaze kiki kyoyitekeddwa okukola. Okay? Naye ate ebbanja ab'ebbanja abo bakubanja singa bakutwala mu collection. Obadde tosasula gundi ye ebadde mbi, obadde tomanyi kyakkola ne bakutwala mu collection. Kiki ky'oteekeddwa okukola? First of all, njagala tutegeere collection kitegeeza ki? Collection kitegeeza nti ebbanja linnemeredde, okay, ne baliwaabira. Oba ne gwe gamba bano abammanja ne bammanja ne banvaako. Egan gundi kukwesonyiye. Kati bwe banneesonyiwa bansindika mu kampani gye bayita eya collection. Kitegeeza ki? Debt collection agency ebeera kampani egezaako okubanjizaako akubanja. Kubanja ayinza okuba muntu, ayinza okuba business. Ayinza okuba nga akubanja nga collection eyo ekubanja ku lwayo oba ekubanja ku lwagitumi. Okay? So, kikola kitya? Debt collection agency zibeera hired by abakubanja. Yagamba nti, namanda akoze ki? Anemeredde. Amanjiza nkuuyi. Buli kaseera abeera atulemye. Kati mumuyingireewo. Amabanja gasobola okuba ga credit card, gasobola okuba ga medical, gasobola okuba banja lyonna. Oba utility bills. Now, collection agency bw'ebeera successful, kitegeeza creditor ajja kusasula percentage. Zinamani tumujje akasente kose bwe tukaleese, akasasudde. Akasasudde ndi. Kale tutemere wakati. Awadde akubanja n'amanya nti bwaki nze nfudde akola ki? Adda na lusoggo n'atemera wakati collection agency n'etwala akaayo. Waliwo amabanja nga go mazibu okubanja. Kakati awo collection kyekola eteesa n'akubanja ne mugamba nti ono nno muzibu mu. Tetuteesa ffe katukuweeyo akasente akaki? Akasaamu saamu. Bwe tukuwaayo akasente akasaamu saamu ffe tubanje. Kitegeeza bo basobola okugula ebbanja. Bwe bagula ebbanja kakati ye kampani bagiggyeemu ebadde kubanja kasanvu bagiwadde ebbiri zaayo ekivuddemu kati yo neetoba naawe nga ojjasasula ssebo. Bweze okubekomyawo akasanvu kaayo oli yamuwa bbiri ye efunye ettaano zaayo. Kiki kye bakola? Whether they are working for akubanja over themselves, enkola y'emu. Bagenda kukubira amasimu, bakubire, bakuweereze ebbaluwa, bikutame. Paka wono gani kansasule. Basobola n'okunoonya aseti zo. Tebakkirizibwa bikwatako naye basobola binoonya. Nagamba ono musasuzi ono olaba byayina wano asobola okusasula ayina n'ennyumba ayina ajja kusasula omubeere. Collection.
So, ebiseera ebisinga tebasobola kukwata peche. Kakati, okola otya bwe baba nga bazze. Bino byonna byonna Kapalaga omuwulidde leeti. Sente zaagenda dda, zi collection zifuuse collection. Now, kiki ky'olina okukola ng'otuuse mu collection? First of all, oteekeddwa okusookera ddala okukakasa nti ddala bakubanja. Even if you're ready to take care of your collection accounts, olina okusooka okukebera ddala bakubanja. Ate ze bakubanja zeezo. So, credit reports are not infallible. Olumu bakola mistake. Baso okuwanga sende ze ba report nze ze bakubanja nyingi ku ze bakubanja. Since 2015, zino notes nazikola last year, baalinga bakalaba 10.2 billion in erroneous date ze bajjeeko ku TransUnion credit reports. So, oteekeddwa okusooka okulaba ddala sente ezo ze bakubanja. Oteekeddwa okulaba akubanja n'omanya sente z'akubanja oba nga zeezo. Then, say you've determined that you do in fact need to repay that debt, you will want to start thinking about what it will cost you to do so. Oyina okusooka okuddamu okukola ki? Personal financial strategy eri gye twayogeddeko. Kulaba sende meka z'onoosobola okusasula ebbanja eryo eriri mu ki? Eriri mu collection. Okay. It's crucial to do this first since luli ebbanja lyakulema lwakuba nti income yali ntono nti weetaaga okutereeza. Okay. Failing to uphold your repayment agreement could restart your 7-year period of credit reporting and restart your period of legal ability. Singo ganti ngenda sasura bwenzi ngenze mu collection kiwedde credit efuse eyononese naye kati njagala kusasula tandika okujjako reporting embi ku credit yange. Kati ate bwe zikulemera wakati kitegeeza okizeeyo obuto. 7 years, another 7 years. Chitwala 7 years okuva ku credit yo. Kati kitegeeza ozeeyo buto. So, kitegeeza oteekeddwa okukalikuleeta nga ze sente ngenda zisobola. Osobola okukwata lump sum, oba osobola okukola ki? Okusasula installment. Can you negotiate with a debt collector? You may be able to satisfy your debt collection agency. Nobagandi banaye bamanja kitufu naye nadala nga bajigula ba bajigula baso soko kutesa nawe bagana naye mtufu bamanja naye nze sina sente naye njara sasura yobweziti. So the closer the statute of limitation is to expiring, the more negotiating power you may have. If you make a settlement and your lender cancels all or some of your debt, then you will normally be taxed on any debt you didn't have to pay. It becomes a taxable income. Okay. Can I negotiate? Ngambia, yes. But just remember that entering into a settlement agreement may come with consequences in terms of your credit and taxes. Now, once you've determined how much you are able to pay, chidako chi, wakubira. Wakubira. Tandika okunegotiatinga. Ask for the agent's name and direct contact information, the updates on your credit report,
and a written copy of your agreement. Then, tanikokusasula. So once you've received the agreement from your debt collector and reviewed for accuracy, then and only then you should take the final step of submitting your payment. Okay. Nkugambi, how do debts end up in collections? Nkugambi, collection can result from a debt that hasn't been paid on time. If you okusasula medical bill yo, mami mbiru, oba credit card, oba chonna, company esobola okuwriting off as a debt, as a loss. Yagante no loss. Then bajitunda mchi collection agency. Generally speaking, companies sell your debts to debt collection agencies after you become severely delinquent on pay. Obalemere de neva kiriza yagante namande yasoboka. In a last resort, jetuina. So, while different creditors and lenders have different definitions of severely delinquent, if said every singer, Bamara Kuba and Jemie Nakuche and Dakum Nyakuchukumi Abid, White Mies is at Wakubanjo Ganyi, Maganta. Then, collection Namun Tanikirao. So once the original creditor or debt collection agency reports the account in collections to a credit bureau, the account will typically be marked on your reports with a collection status. Stabakuwabi dantono ye atulemere de abachi markinga tuna agenze mu collection. So echo chigenda ku affecting achi credit score yo. The actual number of points your score has dropped may vary depending on the credit scoring model. But your payment history is typically considered a high impact credit factor across different scoring models. So collections accounts won't disappear from your credit reports overnight. Kasogen kasabaktwa mu credit mu collection. It typically stays on your credit report for up to 7 years. Plus 180 days from the date the account first became past due. So bagatako in nakwe chikumi mwechi nana uwalegu wagano kusasura ne miaka miramusamu. The good news is that the negative impact to your scores can decrease over time until the account drops off or is removed from your reports. Okay. Biku affecting abitia legally, a debt collection agency may or may not choose to sue you. Baso kuwa abida. Oroku gano kusasura. Irabuli state inama teka agayo kungeri yoku handling amwecho. Okay. Buli state inengeri yayo. Baku wabida, what happens? If that happens, the debt collection agents might be able to garnish your wages. Bainzo kwato msara kwa gaga tusoke tuisasule. Okay. So, echo chukulu nyo. A debt jukira waliyo a banja angeri ya IRS. Winzo kubange banja yori ya IRS nilikule miyo kusasula. Makati a banja ya IRS ni anja ulo kubanja liyachi kubanja liya medical oba elie dua lido elia IRS government yebe kula chi government yebe kubanja. Kati government webaye kubanja chitegeza ate enkola esobo ekyasobola okusukkaawo. Enkola ekyasobola okusukkaawo ne baleeta kye tuyita levy. Levy kitegeeza ki? Levy is a legal seizure of property
ebintu bye bagenda bitwala nga bakikoze mu mateeka nga tolina gy'ogenda bawaabira yadde. Sorry. It's a legal seizure of property to satisfy an outstanding debt. Bw'olemererwa okusasula, bayinza okukuba levy. Tax refunds ne bagamba nti sente ze tebakola ki? Tebazimuwa. Oba property nga IRS ekigambye. Basobola n'okukuba levy ku assets nga bank accounts, rental income, retirement accounts, agati oyo tumumanja. Tuyina kye tuyita tax levy ne bank levy. Tax levy, in the US, the, of course, the IRS can levy an individual's property to satisfy tax debt. Property that can be levied includes your real property, like cash in a bank account, ennyumba ne bagitwala, emmotoka, eryato. If the individual neglects or refuses to pay the tax, the IRS ejja kuweza final notice, gye bayita notice of intent to levy, and your right to a hearing. Munakwaga before the levy can be given to a person. So, ng'ejja mu mail, muno mw'otasomera mail, ng'ekipapula nga kibeera omwo, kumba oli ku levy. Oba waliyo kye bayita bank levy. Creditor asobola okufuna court judgment, n'akola kye bayita bank levy, n'agamba bank ne freezing account yo. Paka ngosasude. If the levy is not lifted, then the creditor can take the money from the bank account and apply it to the total debt owed. Banks may charge a fee to the customer go nyini echo ochisasulirate. Nejukira nti a bank levy can occur due to unpaid taxes or unpaid personal debt. Such some accounts got social security income, supplemental securities, veteran, child support payments cannot be levied. Insurance, obo ina sente mu insurance, tebaja zilevinga. Unlike private debt from credit cards, debt owed to the federal government, nga student loan does not or delinquent taxes does not require court order to levy an individual's bank account. Government yote yetaga court order okuteekako bank levy. So, eyo nabe noteekeddwa biga. Waliyo kye bayita garnishment. IRS and private creditors may use garnishment. A levy allows creditors to withdraw money from your bank account. But again, a garnishment redirects a portion of your wage or income, repay debt. Wogen bagirabo kumulimi yaganti. Pasente kemba de mumua. Mujenga ko percentage weight. Mujuwele zen. Irabo ibawa nga government ye kubanja. Kibet bainzo uteta agachi. So, garnishment yezo bazikozi sanyo. Chovola waku child support. Paganti ya sente weze muzikole chi? Muzikwati leyo. Inu mumuweko zino. So, ebintu ebebe nabenda bikulu nnyo okuyiga. Emisomo gino lwe tujiteekawo mikulu nnyo okujjamu. Tosobola kubulula ako kyoyiga. Tulina omusomo ku weekend eno ku Saturday. Kugenda kubeera ubani awo ku Crown Plaza. Okuyingira dola ana. Tulina omusajja kochi omusomesa waffe omukulu omu ku bakulu ava Texas eyo twamuyise tuga jangu tuyambeko. Waliwo abanayuganda abagamba nti afe tetwagala bya abanayuganda twagala bya abazungu kati gwe oli mu Spana jangu osanga banakuwulira. So
agenda kujja atusomese naffe tubeerayo ne twongera okuyiga kubanga okuyiga tekukola ki teguggwayo. Ngenda kusaba okwatagane n'omuntu akuyise ku koola eno addemu akubuulira engeri gy'oyingira ku Crown Plaza ku Saturday kubanga omusomo ogwo mukulu nnyo ate nga musanvu era tulina omusomo gwo gugenda kubeera buli site ugenda kubeerayo wano Massachusetts tugenda kuba wano ku ofiisi yaffe waite 3 Cambridge Street nga musanvu olw'omukaaga luli luno tuli Crown Plaza luli tuli wano ku ofiisi jangu owulirize jangu osome jangu oyige manya oli bize naye obwa bize bwo tebukola nga ssente z'okola ze zikuyita mu ngalo waakiri creating aye essaawa bbiri ssatu nga ku Saturday ojja otuule oyige then oyo oddeemu obeere bbize nga kakati omanyi ki ky'ogenda okukola bw'obeera bbize ofuna akasente so ekyo kiri very important wano tugenda kubeera mu Massachusetts tugenda kubeera wano Maryland tugenda kubeera ku Greenbelt e California tugenda kubeera mwami nsamba bayitayo batya Samba Joli. Taliko. Okay, kanefu nile. Mama, njimamu gamba tegu ya. Nange bintu ya mbifu nile wano. Tugenda kubera. Kusata deja eri. E California. Tugenda kubeera we bayita 5700 Rudnick Avenue, Woodland, Woodland Hills. Otujja okubeera nga musanvu. So, abantu bonna abali e California, tujja balaba. Ate Michigan, sebo mwami Elifazi nakuweereza we tugenda okuba. E Michigan era abe Michigan nawe bakunge aba Arizona bakunge Judy buli state yonna yonna gy'oli wagenda bayo omusomo nga musanvu gendayo n'abantu bo muyige so mwebale nnyo simanyi oba waliwo ayina question tuyinza obutagifuna naye njagala just abantu nga basatu bambuzeeko wano besitera kulaba Rosemary mbuzaako ne Florence Rosemary Jolly ne Nina unmuting ombuzeeko. Nina Joli. Florence story yo. Rachi siri hosti. Asmani wanzi jeko wa hosti baba. Wampambie dasebo. Pako wachi diye chitumu. Florence Joli. Okay. Bwate bali yo. Abantu abasinga wano ndoza abalala. iPhone, who is iPhone 34? Tubuzeko. It's me to Ampoli. Kolisebo. Yeah, just see, I want one Jamie Jamesi. Agamba keyogeza. Ketujja kubiddamu.
Tawe kawati amiri yungula vyo yogede. Okay, mwebale nyo, mwebale yedala. Ukubeira wano. Once again, chukuru nyo okuzimba financial foundation yo. Nebo ono ukula otia enyo. Nga esente zoku lazi kuita mungaro okolera bwerere. Chandi wade chirunji nyo. Norbera kone chokolera. Chokolera kubera kuzimba financial foundation. Ngofuna insurance. Ngosasura mabanja go. Nga obera ne emergency fund. Ne investment. Walua buza, how can a couple get a rental without credit history? They are new. Man only with job. Ndoza buza, ntipaso wala tuchubati okufuna nyumba, atavaina credit history. Bapia. Echama zi machinzo, okube chizibu, kuja wanga wafu nyomuntu wa wajira yo. Bubaba wanga bapia. Mehenga webali kubeira ko. Chisi nzira situation again. Nja kusaba oje mu inbox yange kwanga gwenda boli ku TikTok. Obo osobola okunkubira. Osobola okunkubira simu yange eri 781-363-5258. Osobola okunkubira ne tulaba situation yawe. Simanyi nyo situation. Number in some angry casera. Yeah, a number in some angry casera. Okay, mwebale nyo mwebale dara, okutuuliriza, tusinkane ku lwomukaaga, bambi kwatagana n'omuntu akuyise wano, olabenga oyiga ojja ku lwomukaaga okubeerawo ku musomo gwaffe, ogenda okubeera wano, Uban. Sinkane ku Saturday.